basirikale ne bawandagala ne mundu jaba abajo okunerega tukwenda tugenda kutesa bulungi nga kala abasajja nero akumati kati golesemu ebyaki ebyokukulima ofunyisiza omwana wange olubuto nesirikale embeera mukakamu omwana ne mukuletera mukazi wotaliwowa naye muzeyi obukakafu tebuliwo nti nze namufumisa olubutonkukalimira olema kuddamu kukulu oyimpale buyimpale muzeyi nawe kaka kati nawe ensonga ozikutte bubikala ate owulira ate ogize ebyokukulima muzeyi tebibaddeemu obali tugenda kuteesa bulungi ng'abantu kakati nkugamba ebigambo bino olira tojangamu okwereega ku muntu omukulu yenna naye ate kakati muzeyi nze sikwerezeko tobadde tugenda kujja tuteese bulungi okubeera wano olowooza sirina nsonga kakati ati muzeyi tobadde tugenda kuteesa bulungi ng'abantu twogere ku nsonga z'omwana nambassa tulabe engeri ebyanambassa ebyo tujja kubyogerako nedda nange ndi muntu kubanga kati omusango mukuteeka kunze gwetubadde tulina okujja obulungi tuteese ng'abantu tulabe ng'ensonga kuzikiwakuba nti kati gwe muzeyi ogenze n'oyogera ebigambo wano nze ntuddewo lwa nsobi nkimanyi obadde otuddewo mukyali nsobi naye ati engeri gyozzemu yenkanze gwetokuba ekumi luji ng'olinga omunyazi omutujju luji lwafora olulina ekizibu oluusi lwogira n'olusindika teluvayo tobala bandusanda kati beera mukakamu olinde nze byenakuteeseza ne maama wo n'ebikwatagana ne mukyala wo nambasa nze aida namukukwasa naye ate muzeyi naawe okuvayo wajja ensonga tezigukanga najja mmere gyendya yekuluma si mmere muzeyi naye ate olina kubeera mukakamu eri nze n'eri maama wo obakyala bobo bafuge nga bw'oyagala aye kati gwe abakyala babiri bonna osobola bakwasaganya kuba kiri wandizeeyoko ne muwala we waka ne tulaba ensonga gyetubigonjolamu ne tusigaza abantu batono naye kati mwenna muli wano omuleese omujjuzo muzeyi fe tugenda kukola ki tomuyolerero tuleese mujjuzo wano si mujjuzo naye gyeŋŋamba kale muli bangi okuvayamu ajja tuli maziga muzeyi nja kukulimira toddamu okunesimbamu obiwanvuyizabuwanbitaddemu okukulima nja kukulimira otuuke ku kintu kyowali tosuubira mbulamu ogwo munsi ekyo njagala bukakamu fenna tubeere bakakamu omwana ajja yeekalekaseyo tebagisambye kiki kyekola wano gwe wandeeta lwa mukazi wo nti atoddayo ddi ali wanantondo owaakira abalala ze mbakusirika nange kwetuulako kwefetafeta kabadde tekankinyeku saadi ekanze nga kansaze n'oluyi kati ako nkamaze nze kuva wano nze mmanye obudde bwe naasalawo kubanga ekintuuziza kyo kya nsonga buli omu bwakulaba takunenyeza lwaki wooli kutadde mu yesu waleesika abafa omwoyo nantondo okati afuuse mwenyangu yesu waleesika temukuuma bubwe buli lwobulawo omulinu mwemembekantu maana akunkumira mpona omwoyo ezenenyimba zo munange zikukoyeza bwerensinga okolamu ekirala nekyamakulunoobamubyokubeerawonokatofuuse mwenyangu siringi siyinsuwa zesaba ziri kenda tunuulira nagwomusango nnyo tatunuulirwa nkakaba omubendegera so kyekirungi ekisikiriza abantu nvuddeyo sebu kulikayo munange naye olanda munange omanyi kukulisirizayo mukayimba olikuyindezitagenda kuyamba olanda katonda byonna yabiteeka bweba ogola neyeekanga ng'obizadde kiringi siyisuwa mukisa yakomyewo obayadduba yaddusikidde ddala mwali omwana ye yateredde namubuliridde natereera ani abulirira gwe tumukisa tumumanyi namubuli wulira oli omwana nze nakera kubaca nemwezaalira tayagala bantu mumaka ganyina owulidde tagambwako kugamba kale sigamba nti tayagala mugambako naye obusungu bwemuli wano alinga kitaawe yinengeri giyamala olumugambako koti kugambye nze
Naburiri do mwana. Tasobola kubanga mukisa wali oliwo. Na fuko muzigo. Eranze nagumye nengamba kuwe siwewo, naye mukisa wana jaja kukora ko ngesiwe ragira. Owakana kuwakanyi muyite. Nga ngo ahoyitani. Muyite muyiso tegereki. Ugari udawa. Mwana yakaka. Na uteweri. Mukisa, omwana wamba mumanye mukisa. Mukisa selebu. Mukisa uwo mukwe ngamba. Kubigambo bena machiza go nzo kumpakanya che mukisa tana bakugonde. Mukuyitire. Erabera muntu mukuru. Vawo ngahana tuka. Kamu itu, kau tegi. Ujana kuguida. Aku bang gua katang gua masuk. Aiyi. Nama mukisha. Mandi guys, saya kamu sekarang nanda. Nama mukisha. Ati jari. No. Bela muntu mukulu. Anak. Umusan juru bayi. Ati wari. Kuzan, nak buka dia. Nak buka dia. Wajar aja. Wajar aja. Wajar aja. Jadi. Nak buka dia. Wajar aja berunjuk. Yes sir. Kato mumunya tu ono nyoko wa mkulisi za yota. Mbadesi naba. Mamunika yosika. Wanji tata. Akukulisa yo, kulika yo. Mwane, mwane mwafi mukakamu. Kankusitulile kwa kavera mama. Haa, ni asitula kakamu. Kankusitulile kwa mama. Mwendo zito wele rokuvo wede nangabuwabi situla. Kankutualile kwa mnyombe. Kankusitulile kwa mkutualile kwa mkutualile kwa mkutualile kwa mkutualile kwa mkutualile kwa Yo. Tuli burundi mukisa. Yangu ompite ko itawo. Itamangu. Itawo. Yobu. Baga baki. De baga baki mpanga te kokoli miranda laweli. Nidda banda. Eh. Kino sikira. Bukaka mkubulirira bana. Urabye kati gwali ogamanti tagambi wako kati nganze nsobodo kondesewo ne mubulirira na fuko omuntu si mubulirira kati yali akufukamirira ko bwacho sikira banga omukutenkwa tikugama omanyo mwana oyo yamalayo kitawe mukambwe kitenkanika mukambwe kitenkanika nanga aje wanonga ayagala kunja buli nga ayo kubanga bada yakala kuko nga yakala kunja ho nange ne chabuka mama ne chabuka nga mangu nkuliyewo okuba mukutabuka ne nsoka mukakanya nakawasi tasukula ekibade za yakayaka abumbu jabati nakaka tono nya bana bonna mwe kubati tibya ne mubafura ne mubafura mukendo kuliye mmere kubagala okwagala towali aganye kwagala mwana mwagale naye ngomulungamya omuntu omukulu tadibwamu kino omuntu tachikola kati ageza abakira buli mwana bwabedi kuno yakuba kujawo olulala kutula muntebeye ati nawe ndabo oli muntebeze nawe namukuba oluyina noshirika nomuntu nulira namugoba agoba kone muga kakana nga takakana kakana mwanyo mwana yamale kitawe mukambo nyine yokuzisiza bigambo kumara yo mwana nebwabanga kufananya kutuka wa omulaganga kitufu kubanga kyomulaga ekitufu kye kirimu eddembe maaso gyalaga nemu okuba bibiyita bwe bati muba mbateeredde ensi kubanga kati ensi bwetandika y'omugunjula ate egunjuza muliro naye kati kemukakanyizaawo ojja kulaba nga buli kyomugamba akuwuliriramu mukisa togenda kuddayo kumulaba nga akuleetedde buzibu nga ndi wano Oja kumusanga nga musajja mukakamu omulungi si ye mulungi ajja kabi abaana babendi abayitirizi naye lwakubanza omukisa gwe nnina lwakubanza akalulu omwana wange yakakwata dda ate nange Katonda nampa ekintu kimu otule wansi nkuleetere Katonda oyogedde ebigambo bingi olina okubanga okonyaoyogeaere Katonda kale munange oteeseza kulikayo nnyo kulikirayo ddala Nje nange nemulirwako obukadde magezi akubulira ekyamukadiya nze ndi musajja muteteenkanya ensingi yisemu obeera awakanga omwana akuliisa kakanja n'akoma babaka n'omweraliikirira abagenyi bootya nti oba agenda kubayisa atya kubanga wano sandi wanguddewo kuba natuukira mu kugobaganyizibwa naye olaba nfunziza n'omuntu kati aleeta Katonda kanenywere maama nange nsanyukeko kubanga sirina kyakola sazza musango